Kibi nnyo kibi ddala kitalo ekyaba batugenzeeko. Wano we ntudde mu wewali ekijja kyaba kawuye saidi we bagenda omugalamiza. So ng'ate bamusuzizza eri ewaabwe gye bamujje muleeta wano. Naye nze Ndugga Bamuyara. Nze nalina management yange ne tusanga abantu abo mpaka we nabatuusizza embalako. Navuddeyo kiro bye nakoze ensi yonna ebirala. Sente zigenze. Naye ekisinga okuluma kwe kubanga abaana baafunye obuzibu nga babufuna ku lwa Alimpa. Si kuba nti ye yayagadde Alimpa naye nga babufuna ku lulwe lwaki. Nti omwana bw'aba atambula nange nga bawunsa oli nga abaakinga nze ono mwana akuuma nze ono akola kino senga bagwa ku accident kiba kibi famire yange okutunuulira nze nzekka neetatunuulira bano balala ate bennabadde nabo. Kati famire ya Alimpa muyina ekibi kye muli mu kkola mulaga obusosoze mulaga omutima omubi. Ekyo nkyogedde nze nabaddeyo mbamanyi mwenna. Wabaddeyo n'abaagala okulwana ne mbagambye bakuba. Mwatandikidde mu kwagala kutubba enkanya simanyi abaalutinze ssente. Kino nkiyisizzaawo gwe kirumye ojja kunsonyiwa naye geemazima. Muli mu kukubira Sofi, nze munkubira, mutulaajanira mbu tubawe ssente eziyamba laga faya, eziyamba muganda we, eziyamba omwana omulala ali awo gwe naleseeyo, baliyo bana. Naye nga famire ya Alimpa buli agenda okulambula Alimpa atunuulidde Alimpa. Ne bwe kiba kyakulya atunuulidde Alimpa. Ne bwe kaba lukumi lwalesa atunuulidde Alimpa. Maama Fina bwe yatodde miliyoni bbiri oziwaayo mwazitutte wa Alimpa. Ne tubagamba muleeteko waakiri emitwalo asatu oba ataano twongereko tujje mayiti zino mu ddwaliro eya Grace n'eya Kabuye. Ne mugaana n'okukwataga emitwalo ekkumi muyambe ku balaga faya ziganye. Akakadde Maama Fina ke yampadde ke naguzeemu amadagala ag'abantu abasatu abo kwe twatudde ssente ze nalekeddeko famire ya laga faya kati bakyayagala ssente basikaninga naye mmwe temusobola kusituka ne muwayi wadde olukumi. Kati mwenna abagenda okulaba Alimpa mutegeere nti Alimpa abaana bonna ababonaabona emulago baabonyeebonye ku lulwe kuba babadde bakolera ye era nga ne sipiidi okuvugibwa kutaasa Alimpa asanga ebivvulu muyambe abaana mugyewo emitima emibi.